Uganda byogere. Tuli ku Amin atugumbudde abantu agenda obamala mu ggwanga. Teyatugumbula butugumbuze alina n'ebirala bye yakola ebirala bingi. Sirabawo kirungi kye yakoze. Alina ebintu bingi bye yakola. Amin tugambye yakola ebyemizannyo n'akamala bumazi. Yazze enjole ya Sir Edward Muteesa. Yakomyawo Bwe Abaganda kyali ky'amaanyi nnyo. Yakomyawo omulambo gwa Kabaka. Enjole omulambo Kabaka abeera n'omulambo. Gusinza ayisa abasajja. Mwe wana mbonyenya kugaliba enjole. Ngagago gabeera gati enjole magumba gennyini magufa. Andi ne Kabaka tatera kuganya. Agago galiba mulambo. Kali Kabaka yebwe tumusanga nyenya yanyenya kugaliba enjole. Era yakkirizibwa. Onyenya galiba enjole. Naye mu abakopi. Mulambo gwennyini oguwedde emirimu. Nyenya galiba omuguta nyabula. Nyenya galiba omulambo. Enjole ebeera ya Kabaka. Amin yagikomyawo. Olwawo enjole ya Kabaka lwaddindo linde ekyando. Amin n'agamba nti yateekawo satellite wali. Yateekawo satellite empoma. Yasikanga ebifaananyi ne communications endala zonna okuva ku satellite ez'omu bbanga. Eyo obadde kiggwe. Amin byonna yabikoze. Waliwo ebirala byenjokuwa yazimba ebizimbe. Yakola ebizimbe ye New York, London, Mombasa ebyo byonna bya Uganda. Kati byaffe. Yakola Uganda Airlines. Wama. What are you Nera ne muzeeyi abadde corona yagise. Kati ebyo sibye byatulese tukyali mwaka gwa 1972. Waliwo kyenerabidde omanyi nagambye ngenda nkola amendment buli kaseera. Nzijukirayo akantu. Nengamba nti kubanga ebintu ebirala ebibiri ebyali mu mwaka ogwo nga tetunakwata kutemulibwa kwa Beni Kiwanuka. Amin mu 1972 mwawasiza mukyala we gwe bayitanga Madina. Amin awasiza. Amin yasembeza abagenyi. Amin yawase abantu abakyala yalina abakyala officially bana abamanyiddwa officially anti era kyenkugambye nerindako njaba kuyitiramu waliwo lwe yabatalaka bonna n'abagoba officially yabagobera ku radio ne TV. Yavu ya Facebook okuyombera ku Facebook ya badda. Social media. Yalangirira ensi yonna nga bw'abagobye. Ndi abakyala mbachaya abagala abatwale. Nenga ani atwala. Bali bawede busi bakunona. Bali bakyali bongo. Weza da. Baba kyali mboko ogume ogumede sasa. Kunyumize ya rugenderamu. Yali abepakirako. Bwali abukira Amin wabukide. Yagwayo mukinya. Ate bagamba kubukira. Oza mu luwombo lwa gundi. Amin yakuboyo. Baka waliwo ono kakozesa wako n'omukulu. Okwata mu kabina kaki. Kegonde. Kechi. Kempisi. Oba werete. Kakati omusanvu mu ebiri mwamuwasiza. Awasiza Madina. Atera yakoleramu obutemu obulala. Naye lwakuba nabukunyumizaako dda. Mu nnaku z'omwezi nga 3 awuse butemba gugwako. Mwatire yali vice chancellor wani. Wemakerere Professor Frank Kalimuzo. Naye omwo mwamutugira. Mwamutugira mu 72. Mu Sebutemba oyo. Mwaka nga gwali gwakuti. Gwali muzibu mwezi gwennyini gwali muzibu nnyo. Okugumalako. Gwa Sebutemba gwali muzibu nnyo. Gwali muzibu nnyo kakati. Kyenzijukidde ku Madina ono yamutulekerako sebo olumu. Namubalekerako leki. Nga yatufuga. Oba bakuru bamanyo tulekera abiwaka batufugemu nga bo bagenze kuguma. Yakirangirira bulangirizi yakirangirira officially. Ndinjira mukyala wange yali. Nze ko wano naye ndese mama Madina yafuga. Mama yali mu kintu. Sebo yakola olukungaana we ndoze lwalira lunaku lw'abakyala. Lwali Nakivubo. Wano ku Kisaawe amukye yatwala. Yakitwala. Bukirabawo. Mbangamba bakizimba mu ndomo. Nga tudde okuyita Kampala. Ebityange Ekisaawe tekinnaba kiriwo ekisinga obuzibu okuzimba. Ekisaawe kiba kizibu omuddo ogusimba nno sigwa ogutereza si wangu. Bannayo omuddo Pasikala. Pasikala omuddo gwe bagenda okusambira mu mupiira Pasikala mu abantu baseerere. Kakati yakuba olukuŋŋaana awo. Yateekawo spokeni. Mukyala Madina. Kyajjukira bulungi nnyo. Mwe mwali eno mabega. Nali ku radio. Olukuŋŋaana lwali live. Bannange. Ate ebintu bya Amin byalinga wano gundi ono yali vice president we yawasa.
adirisi embaga kuva Kampala mpaka Akoboko ngeri live ku radio oba ku TV ne radio mojulira kati batuuse gindi kati bayita power amanyi omanje bayita power obuyinza kati Madina kyenzijukira kye yatugamba kwolwo kunakulwa abakyala women is day ngakubiriza abakyala bakole nnyo nagamba waliwo abakyala ba businessmen endulu neraya nagamba nkikubye ye muli nagamba nkikubye nyabula nzauna nagamba abeeka ngenze kukima mazzi. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe. Lero kambuza ekibuuzo Amin yali nnyayo nga ne mukyala Madina ebitabo yabibuuka kati mukyala Madina ono yalina gundi yali mu bano ba Beat of Africa simanyi bali bazinyi yali muzinyi wa mazira maganda nga muzibu nnyo nga kyenkyebula ate Amin alaba mubina alaba mwana nyenye kyesuti what are you talking Amin agandi oyo usonga ko busonzi yokuloti bajimpi bode chiku oba nesimbewoko byakusonga kuba president oba byakusonga nandi esimbi Amin yakozesanga nnyo style yasonga ojja kulaba maase alirapo yasongamu njoyo atera naye yali muzinyi abazinyi bano okuzanya n'abazinyi obuzinyi abazina amaganda babera bambadde amaganda kulimba ndogwe olaba bano baana basomero naye bali abedda bali bannyo bali abakyala bali bazibu nnyo bakola ebintu ebyefujjo oli n'olaba nga atunula bw'ati ekkaliriza n'ogamba kati atunula n'akuba obufaananyi nga bwabwoza ozajja n'okuzannya gwe kaakati katuva eruddeyo ebyo nabyo bibiri byaliwo nabyo byaliwo omwaka ogwera 72 kaakati nagambye nti amangu nga okululumba luliro akaggwa ennaku z'omwezi 21 eyali saabalamuzi wa Uganda Benedicto Kiwanuka baamukwakula ku high court omanyi kye bayita akasasamalo sikabyesije nga omanyi waliwo akajagalalo ke kabyesije pulira bakaogera nnyo akasasamalo tetunakalabako abantu nga beesasa bagabati bonna nga batidde ako ke kasasamalo Kampala yagwamu akasasamalo abantu ne badduka nga kiki ekibaddewo waliwo omuntu gwe bakwata ne bagamba nti ate oba bakutte oyo ate nze olwo nze nkola ki wano kakati katuluve ku ntono jukira nti Amin ye yata Benedicto Kiwanuka okumujeruzira obote gye yali amusibidde Benedicto Kiwanuka ono mwennyini saabalamuzi wa Uganda oyo gwe yatugumbula ate obote yali amusibye obote yali amusibye yamusiba mu 69 bali be yakwata wali ate abaminisita abataano baveeko naye oluvannyuma lw'olukolo okuba Amin obote yamasasa erugogo mukamwa Benedicto Kiwanuka baamukwata ne DP ne bagiwera Benedicto Kiwanuka yali senkagale ye yali senkagale ye yali senkagale wa DP obote n'amusuula mu kkomera mu 69 amusibye Amin bw'awamba ye yamuta n'abasiba abalala nga baabo bakuyita kuyimbula ye yamuyimbula amutadde amuyimbudde kakati Benedicto n'abaki ne banne be baata olw'okwagala okukola ki okusanyusa Amin okwebaza Amin n'okumusanyusa ne bakuba olukuŋŋaana gaggadde nkeera muki mu Nakivubo ate waliwo wano ekisaawe ekisinga Nakivubo Nambole weyayo Nambole muveeko wannaku zino Nambole tubulira zimbe ku mulembe gwa muzeeyi ono nga bagamba nti wakubiddeko omupiira e Nakivubo maama otambula wenna n'empalo oyagala ziiza kyalo ate kati oba muyita buku naye abaana tuli banyumiza ki Nakivubo gw'olinawo omulabaawo Nakivubo waali mbadde munda eyo Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe. Nenga mufunda simanyi biriyo naye nze bangamba mbuba muzimbe eyo munda mpozi nga wanajjawo kisaawe ky'abakazi kubaka kubanga kati bw'aba ate ekisaawe nga kiri wansi ekitegeeza kikyabwereere abantu abali mu kalinaawo tebalabenga mipiira gya bwereere bulingiza bulingiza
newe Ekisaawe kinajaawo atola baluli bayimiriranga wali awali simanyi bagiyitaani waliwo petrol station ng'abantu balinnya waggulu waliwo tote yalinga wano kuguuli kakati munnange Kiwanuka bakuba olukuŋŋaana gaggadde Nakivubo stadium ne balaga obuwagizi eri pulezidenti ani Amin abantu bonna mu kiseera ekyo nga balowooza Amin ye mulungi ate agambye n'okugamba wajja kuzza ebyobufuzi mu mikono gy'abantu aba bulijjo ne bagayo ye waffe Benedicto agezaako n'amaanyi ge gonna okukola ki okumatiza ekibiina kya Organization of African Unity nti Amin kimukakase nga pulezidenti jukira nti olwo 1971 OAU yali yakutuula wano olukuŋŋaana lw'amawanga ga Afrika bwe bajjako gavumenti y'Obote ne baluzza Addis Ababa eyali minisita w'ensonga ez'ebweru Kibedi agenda ne bamugobera ebweru ndikomaawo toyingira genda muli munankani muli bajasi muli bayayi kati Beni mbu yawandiika ebbaluwa eri Organization of African Unity n'abagamba nti Amin alina obuwagizi bw'Abannayuganda bonna muve ku oli mawala Obote gwe bajjeeko Amin musajja mulungi beautiful oluvannyuma Beni bamulonda okubeera Ssaabalamuzi wa Uganda naye yadde yali tayagala ani alonda Ssaabalamuzi President yabalonda obadolooza ero si chairman yabalonda balimanyi babalondera bweru bwewani oba Queen yasiima kati tuli mu Uganda yefuga tuli mu Second Republic ya Idi Amin what are you talking kakati Amin amwadde oba Ssaabalamuzi naye tebaali bamukwano nnyo era gye byaggwera kiki lwaki Benedicto Kiwanuka mu bantu yalabika nga ali ki ali popular bantu bamwagala okogedde nga watuuka abantu endulu evuga okusinga eya Amin kiruma ekyo what are you talking leka naawe bya bulijjo ani akulimbye era newe muleekaana ku mateeka ag'okubeera nti obeera mu kifo kye bakuwadde togezangako to outsmart your boss owulira ebiri e Kenya nabiwulirakaawo owulira bigenda bulungi Ruto ne Uhuru mpulira Ruto batandise omuzigiragira bamuyagamisaawo kubanga yagenda n'alingiza bw'ati n'atunula mu State House n'alaba bwe basiika ayagala agenda ali owulira omukulu g'emakuuli omanyi ekiri e Uganda Uganda nkiraba omwana weeri egindi tateredde ntende talingiza mu suwaani y'abakulu ne waliwo wano akamyufu gwe kasamudde eyo yali agezaako ati okulingiza waba twalaba n'amalala bw'oba oyagala okusigala mu mirembe tolingizanga mu suwaani ya mukamaawo. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe mukulu bulekaali ebibye don't try to outsmart your boss. Mwana gwe beera ku popo you will never live longer. Ate sirikana nnyo tovaamu kakati ekyo kyatandika okukola ki okubaawo jjukira nti ekimu ku bintu Obote byamunyiiza ku Buganda buli we yayitanga nga tewali amufukaamirira Ssaabasajja Kabaka bwe yayitanga omwana wacwa ne bafukamira ne bagwa mu ttaka ne beeyala ogenda okutunula koti nga n'ogamba ngwa ogenda okulaba nga oli ameza akasajja n'amaviiri ago obadde kyenviiri fashion y'oli ogyogera yandisazeeko enviiri abantu bamwagala Amin atandika okwekengera ki okwekengera Kiwanuka kubanga mu kaseera ako Beni yalabikanga bwe batunuulira nti Amin bwazza obuyinza mu mikono gy'abantu ba civilian Beni yali ku mwanjo kati Amin n'agamba omuntu ayinza otula n'agamba nti bwengira mwono yayinza kibuukira kati Amin yalooza nti bw'anaata Kiwanuka ng'afuuka watutumu nnyo Amin nti abantu bamwagale naye ate abantu bagenda kukola ki kwagala mwono bagamba waliwo omukolo ogwali ejjinja eyo ejjinja wane waffe Busoga ejjinja mu Busoga eyidinda mu Busoga Kiwanuka atuuka ku mukolo kumpi n'Amin we yatuukira abantu ne badduka genda wa Kiwanuka kumulabako jenseba wagala yeye kakati mu kifo ky'ogamba ya Amin oye ate nodda mu Kiwanuka oye
oli amera kasajja bannange oli mwana wa muntu tobimanye ebyo kale ebyo bibaamu naye oguma ani akulimbye kakati yakandanga bagamba bange mugende mwanirize president ngawa ono yeyenyonyola kabayi waliwo omukulu omu gwenzijukira kati mugenzi bamuyitanga kalidinaali nsubuga ye kalidinaali yasooka okufuna obwa kalidinaali wano e Uganda omuddugavu eyasooka okubeera wano kati yali very popular bantu nga bamwagala nnyo bantu nga bamusiima kati yatandika obutagenda ku mbaga z'abantu era yagamba nti nze ebyembaga mbivuddeko tazize ntondo nga bava ku bagole ne badda kwani ku kalidinaali kwati kwe nga wagenze n'owasa kati embaga yadde wawasa dda simanyi wawasa byali omukyala muyina kakati n'oyita Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ani akulaba nti Rogers ne Diawe baabali wali badde kabaka simufulu gusinze Ssaabasajja neera nkufulumya era basoose okukwatako mu ngalo badde wali ne bazina abamu ne bagenda bakwata mu za kabaka tebanaaba tebaddeyo kunaaba wiiki namba mbadde njagala oyite kabaka muyite ne gundi oli muyite ku mbaga bonna babeewo abantu badda ku gundi badda Kiwanuka ne bakola ki n'ameera akasajja Amin n'anyiga mu cabinet meeting eyaddako yakomplaininga abantu bagenda bamantalira ku Kiwanuka nga nze omanya Amin yali takweka kati abantu be naye ne batandika okulaba ku Kiwanuka nga sileeti nga buzibu kakati ate Kiwanuka yali musajja bano va ku dipize naleewo zino va ku dipize mawo ngambye za naleewo ze ziriko zine za mawo yakoze akamyufu naye tetwakala dipize naleewo oli Kiwanuka Benedicto Kiwanuka oli senkagale bayita mazima na bwenkanya baali bagendera wamu tomanyi ti DP slogani yayo mazima na bwenkanya eyo bagisuula sebo simanyi nze manyi eri eya Kiwanuka DP Kiwanuka Benedicto yali ekolera ku mazima na bwenkanya nga bwe kiri bwakibagamba kati afuuka chief justice jukira nti ava mu DP eri gye yajja amazima n'obwenkanya ate ng'omulamuzi omuntu eyasoma owamate Ssaabalamuzi n'agamba nti azze nteekwa kukozesa mazima na bwenkanya teri kukumpanya tontiisatiisya tomanyiira tonsinikirako binyo ebyo byonna simugambe ennaku zino simanyi tonsinikirako binyo byante tukyongerako tuli bavumi nnyo twafuna neddigulirwa kwagundi bagiggala ebyo bibeera ku Facebook WhatsApp naye bwe kibeera ku WhatsApp ntegera obuvumaazi kubanga kiba kize direct naye bwe kibeera ku Facebook ayikanda tolereti nekijja nti ebinyo byente negyendi erudde ompulira kakati byonna nga takola ki kati embeera etandika etya kyekibaawo Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe omu ku batabani ba Ben yannyonnyola bannamawulire ne mukyala we omugenzi Makisensia okimanyi nti ewa Ben batundawo abaana ssebo kati bapaakingawo loole n'amalaalo ga maama waabwe bagasimawo batundawo wane nalukolongo wano tomanyiwo waliwo emmotoka yenkadde ne bagisika nga twagipaakingawo kwe tulabira abaana babadde bazaala mibiri tebazaala myoyo wayanaki walinako omugabo ne Beni yatuluma nnyo ate kakati awunakani kati munange Benedicto mbu yatandika okulaba enkyukakyuka ya Idi Amin nga yeeyisanga eri mu February wa 1972 nga Amin asooza Beni yali agenda okujaguza amazaalibwa ge baside n'obufumbo jubiri silver jubiri gibeera myaka emeka silver jubiri gibeera myaka 5 gibeera 10 wali abajaguza 5 mu bufumbo oba wakoze eki ferugena jaguza myaka 3 n'ekitundu nga tonazaala balongo ng'ojaganya gwolabyeko ye mwana katusooke tujja wale eri nammwe myaka 3 ng'ojagujja bufumbo ki ye gyaweze 3 bw'omala okujaguza enkya n'akukya pempi bajaguza 3 3
Asatunga manji bane gawezeka. Atu wawasa wachi. Asatu kakati yali agenda kukola ki? Yali agenda jaguza. Aha. Omanyedde mukapale motoka zali nga ntono ngotegera mutegezi gundi buyagenzi. Eyo ya gundi. Nze nalinga nsoma nga nina mukulu wange gwe ninda nga awo ekibuye. Nga naye mulabanga kusawe mu kukagundi awo. Ngaja ng'omuyimiriza bwoti otegera butegezi nti yoye ate nga ku luguudo lw'Entebbe kuliko emmotoka mmeka nga ntono abakungu nga tebanatandika suleeyo nga tebasuleeyo bakolerayo bukolezi nga ffe bannannyiniyo ffe tusulayo mwavadanga muli beeyo bale manyi mwasenguse busengusi nedda ssebo baatuzaalira eyo jjajjange gwe basooka okuziikawo bamuziika lusikulu 7-6 nga ne kabaka kintu tannajja tuyajjamu nankani kati nno mbu Beni Kiwanuka aba atege kukola ki aba atege okujaguza mbu kulokotawa yali avuga emmotoka nasange Amini nayagala amuwe kadi lindako kati nga President Museveni watambulira mu convoy Amini teyalina convoy yalina convoy Amini yatambuliranga ku jipu yali ku jipu nga yevuganga bamuvuga Amini yakyusanga ebbala buli kaseera nga Amini yevuga yekka mu jipu temuli mukumi nga baberanga yemabega oluvanyuma yagenda aweza nawe olumunga asobola okuyitawo bwali n'olyokola bazina endala bwe zijja ebisinde zimugoba naye nga ayise ezimu zasookanga ne ziyitawo ne ziraba ekiri mu maaso omanyi yali abuzaabuza yali si mwangu Talinako mundu nene mugenderako jenda yalina jipu kwe yali ku luno kati mbu Beni nayagala ayimirira mukole ki amuwe kadi amuyite invitation kadi naye Amini bwe yalengera emmotoka ya Beni n'agamba n'alyoka alinnyo omuliro n'abulawo Beni oluvannyuma kadi yagisindika busindisi mu maka ga pulezidenti Beni n'agamba ono andabye lwaki akoze kino lwaki anziruka ekiringa bwolaba omuntu nga n'olaba nga ntunula yeyeye neyebuzabuza n'agenda ati nga tayagala oyogere naye n'ayagala agende muki mugosotiko naawe n'ogoberera genda okulaba nga ate ayingira wali awo akawanvu awasoota avuddewo omanya nti ono nno munna tatandiiko aneewala bwewazi kati Amini yali yayogerako waliwo omukolo nga ayogera directly ng'abyogera tabirumamu ng'ayogera indirectly yali yamala dde okugamba abantu nti Chief Justice wajja temumutuuza wano mu VIP mumuteeka eri ebbali lindako wali onsomera ebitiibwa engeri gye bigabibwamu pulezidenti ani addakaawo ebyo nakusomera byono mwana wa Musi yabikyusa balemanya abazungu babitulekeramu ebiti tetutambulira ku biri ebyabazungu bye batulekera nedda ssebo bino babikolera mu ssemateeka ono gwe twakola wa 1995 bino bipya bagiyita order of precedence Amini yali tabimanya ebyo yagamba mumuteeka eri ebbali mumuwa akatebe eri ebbali ewasemba kati n'atandika nga omuvumirira mu gundi munjogera Lumumbu yayogerako nti waliwo omuntu ava ebuddu eyo alina ekifo kinene mu gavumenti nti yawakanya nze okugoba abayindi omanyi bwe yagoba abayindi Beni Kiwanuka amugamba nti kyokoze kikyamu omukulu agambwako yali alowooza alina gavumenti gyakolera etegeerekeka bakulu akugamba nti jangu ompa amagezi bwoti ne bwoti lwaki ate ogasamba n'ogateeka ebbali n'omugadi ezo kyokoze kyabwewusa kyabusupedi bwenyini obuwedde emirimu n'amugamba nti kati ono akomplaininga abyogedde waliwo ava ebuddu bonna bategeera butegezi nti ki Kiwanuka bakwana ba Kiwanuka abaali mu kabineti ne bamugamba nti nno munnange wandidduseeko nno wandiyiseemu wandidduse Kiwanuka yali courageous bebaani abo abazira abagumu abatatiitirira abantu baabwe
bakaleja asisebo nga bagwawo wano yali wanti kugambidde ne wali emabega nti DPA ya Benedicto Kiwanuka ye yali mu kye bayita mazibana bwenkanya and justice byaddawo eyo DPA we yayo simanyi ojja babuuza ojja genda obuuza ebo bakyali munga mwebali bangi temwasigala mu mawule mukyala we nedda bantu bangi bakoze n'akamyufu bageze basonga babadde baba basimba mugongo babadde simanyi bagende nze siri munda byabufuzi ofanga toguzi kakati okola ki Kiwanuka bamulabudde dukamu kati gye byaggwera nga Amin agambye n'abasirikale bonna temuddayo muwa saluti oyo saabalamuzi newabeera siwa amagye bamuwa saluti. What do you mean? Atoba minister gwe bakubira saluti leka naawe ne RDC kakati nze nina ba minister bemmanyi si munnamagye tamanyi wadde okukokinga emmundu omusirikale takubira musirikale munne saluti lwakuba nti wamagye ono akusinga ekitiibwa gwokubira saluti exactly tegeeza mukazi wange ankubirenga saluti ate oyo mwenkana ate ali musajja ate atani atamanyi bwakufukamiza oluusi toyogeza bintu bino byala nkubanja saluti twala eri kubanga mazima ate saluti ogibanja yoba ye yagikubanja munaatwogeze fuddi musinga obukulu twala eri naawe kakati musinga obusajja asinga obuki asinga ekitiibwa gwe bakubira saluti kabe civiliani kasobera nga oli omusingamu saluti buli gyako sikamanyi wabona nga obwero diyu bwendaba nga nange nkasinga kidekapasisi bw'omugulira kuba saluti mutorere bw'omuggalira kuba saluti ate nga taliwo omugalire ne baminisita omuggalidde mu mmotoka anti taali munda okuba saluti naye otagikuba noba kutwala ku gundi kwotagadde n'obinyumya neerabidde weerabidde oti oli musirikale wa nabakigwe ng'empale wajjambadde tewajjeerabidde kaakati n'agaana abasirikale okukola ki okumutolera saluti kati mu May 7 Kiwanuka lwaserebuletinga emyaka okuweza emyaka 5 ne silver jubilee ebeera ya myaka 25 mu bufumbo nga baali bawangadde n'omukyala emyaka 25 ye bawangadde fumbo nga bwalwawo nze ate obwange naakabumala mwamika muli mwamikaawo gawera congratulations thank you waliwo ennaku ezo gwe bagenda ne beebaza era bwe bityo bamugamba nti happy birthday naddamu nti same to you kakati Olungereza luno luzibu nnyo okulwogereramu ebintu olungereza ndo luzibu waliwo gwe bagamba nti oli awamu n'ekintu namugamba nti thank you ono agabye n'agamba not at all oli naddamu bino byemwogera ebyoluganda it is at all kakati tumubyogera naye muli bazibu nnyo mugwamu bigwe bwe mubyogerero mu luganda ne mu Lungereza bwe musuubira alowooza si kyamaanyi ndi kyamaanyi Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. oluzungu lw'ekyogo not at all it is at all badang kakati Amin ku mukolo yadde bamuyita teyalinyayo akatebe ke kakalu teyalinyayo kati mu August Kiwanuka yawandiikira Amin ebbaluwa nga complaininga nti buli wogenda bangamba nti onjogerako bubi naye nakola ki babibuuza omukulu Kiwanuka yali muntu mwerufu yali tadde ate yekweka bamuyita namwatulira bamuyita kakira kambuzi ekintu ekirala kye baali bayita namwatulira ye Beni Kiwanuka bamuyitanga namwatulira Beni Kiwanuka namwatulira waliwo Kiwanuka omulala era gwe bayitanga namwatulira era n'Amin yamutta naye nagundi namwatulira gundi seba avumye banneego mmome negundi ate okuvuma n'okwatulira kirala
Uganda byogere.